zibaddewo emabega gyonna egiri gitambula. Kasemuto kaalabise omuntu mulamu, nabo gyebali eyo balaba, mwebale nnyo omulimu gwemwakoze bannaffe, mwebalire ddala, Mukama alibasasula. Kuli Sevanzi, kino akikakasa nti akubiddwa nnyo, ng'era tusanze n'omutwe bagwetoolooza bandeji olw'ebiwundu ebyamutuusiddwako. Lungujja, bayitawo zooni 8, kati maneja naye n'akozesa obwangu naye yasanze omusaayi nga gunzigwamu nga mungi nnyo nnyo. Bagenda ne bataasa omusaayi gwabadde gunvaamu omungi, era wano batunze ebiwundu 5. Ono agamba nti ekiro ekikeesezza olwaleero yabadde anoonya byakulya mu kabuga Mmengo, oluvannyuma kwe kwekanga abantu ababadde ku pikipiki ne bamusalako, kwe kugezaako okudduka ng'adda erungujja ne yeekwekako mu kikomero ekitali kikye gye bamufumbiikirizza era ne bamuggunda ennyondo eziwerako. Nga ngoberera neŋŋamba okulya kambiveeko nzire ewaka. Agenze okulaba buli w'empeta waaweta, w'empeta waaweta, neŋŋamba ŋŋenda kukola ntya? Lwagize neŋŋamba ayinza obba tagoba nze naye okonfaaminga ampete nfune ekikomera mwennyingira. Katonda nannyamba nefuna ekikomera ekyo ekitaliiko geeti n'ennyingira. Kati nekuba eŋŋombe nga manyi nti ono bw'aba mubbi ajja kutya nti ntuuse ewange abewange bagenda kujja bwekityo. Owabooda teyaŋŋanyiza nako ng'atandika kuba luggi gulawo. Yagenze okukizuula nga luli locked. N'asikayo ennyondo n'alukuba n'amaanyi mangi nnyo, era endabirwamu yonna n'eyiika, n'ansikayo n'ankuba ennyondo nga 3. Maneja wa Chris Evans, Geoffrey Kayemba Soro, asekeredde abalowooza nti buli muyimbi ekizibu ekiba kimutuuseeko kabeera kazannyo ak'okunoonyezaako abawagizi. Wano mmoze yafa abantu balaba, bagamba akola vidiyo mpya, akola ki. Abantu bannayuganda amanyi n'abayimbi bantu abalumwa. Mwannyina wa Chris Evans Kaweesa yeebazizza abamuyambyeko okutaasa obulamu bwa munne wamu ne poliisi ekoze obutaweera okuzuula mmotoka ye. Okwebaza Katonda nti saawa zino tali bubi nnyo, naye tuzze mu ddwaliro saawa zino tumanye ekiri ku bwongo oba teyafunye buzibu bwonna. Mmotoka ya Chris Evans ezuuliddwa ng'esuuliddwa mu bitundu eby'emutundwe. Abayimbi bangi bafunye ebizibu ng'abamu bafudde n'okufa okuli Danzi ku Mapeesa, Dizinati.